Oweekitiibwa Honorable Kyagulanyi Ssentamu the President wenjogerera nga waali mu ggwanga Uganda yatuuse dda ng'ono yakava mu ggwanga erya Denmark gy'abadde ku bugenyi obutongole bwamaliddeko ddala akabanga akawera nga akomyewo nga yeetegekera okubeera ku mukolo gw'abavubuka ogw'enkya okugenda okubeera ku kitebe kya NUP ekikulu ekiri e Makerere Kavule naye nga yakatonnya mu ggwanga asanzewo mawulire ag'ennaku nga yafiiriddwako mulwanyi munne mu bitundu eby'ekiboga. Ono agambye tajja kutuula butuuzi weewaawo nga yakatuuka abadde akyali mukoowu. Agambye ateekwa okuziika ku mulwanyi munne era bw'atyo ayolekedde olugendo lwe olugenda ekiboga agende aziikireko abantu bano. Bw'atyo bannakiboga bamwaniriza mu ssanyu, bamulaze laavu, bamulaze omukwano. Laba gwe ku mukwano ng'abaana b'ekiboga baaniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bitundu byabwe. Buli muntu asaana abeereko n'amaanyi nga Kyagulanyi g'alina. Buli muntu asaana abalamulage ku mukwano nga gwe balaga Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga atuuka butuusi wantu n'olabira ddala nga mutuufu embeera ekyuse. Omukolo gwagenzeeko gwa kuziika naye amazima amatuufu olutuuse mu kifo embeera yonna ekyukiddewo. Buli muntu n'akyankalana basituuke balabe ku Oweekitiibwa Pulezidenti wa Uganda omulonde. Buli muntu yandyegombye okufaananako omwami ono kubanga kati neebuuza nti eyo laavu abantu gye bamuyinamu abamu nno n'okumumanya tebamumanyi nga bawulira muwulire naye waakiri bayaayaana basituke bamulabeko. Naye waliwo abantu abamu nga bo abantu kale bandibadde bakumanyi naye ng'ate okaka nnyo bw'ogendako mu kitundu ogula abantu bakuŋŋaane bangi babeere ku mukolo ogwo baguweesa ekitiibwa n'okwata ensimbi y'omuwi w'omusolo ne mugiyiwa mu kukuŋŋaanya abantu musomba abantu mu bitundu eby'enjawulo mufune okulaga ekifaananyi eri eggwanga nti waakiri bw'abeerawo abantu bakuŋŋaana abawera. Ne Robert Kyagulanyi Ssentamu talina ssente kubanga emirimu egyo gyonna baagirinnyamu. Talina wadde 10 kyawa muntu n'omu. Tateekamu mafuta mu babbooda nti bamutambulireko. Naye waakiri ababbooda balekawo emirimu gyabwe ne basobola okumugoberera yonna gy'abalaga. Ababbooda abanonya 10 basajja battu banoonya mmere ya leero. Ne waakiri olunaku balutta ne batambula ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu ba bulijjo oli adduka ku mirimu gyo olaba ab'emidala gya capati ng'oli adduka waakiri n'alekawo capati ze n'agamba ebisigadde n'abisanga enkya naye ng'adduse kulaba ku mwagalwa w'abangi. Ono nno y'omu ku bapulezidenti abasinga okwagalwa mu nsi yonna. Ali ku nnamba ya ku mwanjo nnyo bapulezidenti abaagalwa ennyo kubanga olaba n'abatali bannayuganda bamwagala. Olaba agenda mbazungu n'abakubisa enduulu nti ate kati mmwe abaamulonda bamusaamu obwesige bannayuganda. Kakati nze neebuuza nti ebintu bino abamu bwe bakuŋŋaanya abantu bwe baba balina olukuŋŋaana nga bakuŋŋaanyiza abantu baabwe baddira abali wa booda ne bamuteramu amafuta fuulu tanka abamu ne babavugirako ne babatambulirako. Naye ate era kyannaku nti abalala waakiri bayitirayo ne babula ate oba ono banoonyaawo basanze ku stage. Si kugamba nti baba bawandiise ng'omanyi nti gundi ne gundi. Kakati olaba omukwano nga guno abantu gwe balaga omuntu atabateekamu wadde n'10 kikuwa kifaananyi ki? Gwakwata ensimbi y'omuwi w'omusolo n'ogiteeka mu bawagizi nti bakwagalirwa mpaka. Bannange laavu tebakakankake. Ne bw'oba mukyala kangeze kati nga abaami abamanyi okwana. Ne bw'aba mukyala gw'okwana bw'aba anaakwagala ne bw'otasooka muwa ssente abajja kwagala. Naye omuntu eyakuganye ne bw'omuyiwamu ensimbi zitya
ajja kuzirya kuba ssente zaagalwa, naye togenda kukyusa mutima gwe nti gukwagalirwa mpaka. Kale ekyo kibeere ekyokuyiga. Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja buzzi mu lumbe, naye olumbe ne lukyankana ne lukyuka. Kale ate bw'anaaba azze ng'azimbya ssanyu nti tuzze kunyumyamu tusekemu, kinaaba kitya? Mwebuulirire bannange, mulabire ku musajja ono enkola gy'akolamu ebintu bye. Vai, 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 vai,